Abasawo mu ddwaliro lya gavumenti e Mityana balaze obweraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana abalwala olw'endyemba eyeyongedde. Songa n'ebitongole ebibadde biyamba ku bujjanjabi buno nabyo tebikyaliwo. Bamugambye omukyalo talina musaayi, songa ndya yindi. Gino mukeberanga omusaayi gwe mulungi. We tutuukidde mu waadi y'abaana, ng'abaana abalwadde endwadde ez'enjawulo bajjudde era ebitanda ebimu nga biriko abalwadde abasukka mu babiri. Wadde nga waadi eno ey'abaana mulimu abaana abalina obulwadde obw'enjawulo ng'omusujja, ebifuba n'ebirala, kyokka abasawo bagamba n'abaana abakonzibye n'okulwala olw'endya embi nabo bangi ddala. Omusawo Majori Namagembe yakulira waadi y'abaana aregeza ng'abaana bangi bwe baleetebwa okuva mu byalo eby'enjawulo nga bakonzibye so nga abazadde tebamanyi nti endya embi y'ereetedde abaana baabwe obuzibu. Bajja bali mu mbeera mbi nga bazingezimbye era nga nabwe mbalabye enviiri tekuli ziweddeko. Namagembe agambye nti okumala ebbanga abadde bafuna obuyambi okuva mu kitongole kya Strides nga balabirira abaana bano n'okubawa amata, kyokka nga mu kiseera kino ekitongole kyamaze okuweereza nkati embeera esigadde ku bwakatonda. Naye Strides engeri gye yagenze tetukyalina mata ge tubawa n'emmere gye babadde batuwa yatuweddeko. Bino okubyogera abadde alambuza abayizi n'abasomesa ab'essomero lya Maria Sumpta Nasran Primary School abadde bakyadde mu ddwaliro lino okuwa abaana bannaabwe abalwadde obuyambi. Bano baleese kye basobola, abamu baleese engoye, n'abatuuze ku kyalo kijabijjo ekisangibwa mu muluka gw'ekimwanyi Mukira Town Council wa Kiso District basanyufu olw'oluzzi olw'omulembe lwe babazimbidde ne babasabira emikisa olw'okwawonya okutindiga eŋŋenda empanvu nga bakima amazzi ate ag'ebidiba. Nti amazzi gye buvuddeko katono wano mu kasana ke twakavaamu nga buli muntu talina ngeri gy'alembeka, nti enkuba ejja n'eri wansimbisenyi nga gakalidde, tubadde tugula wano kidomola kya siringi 5. Tuli basanyufu kubanga nsomu oluusi okwetikka ekidomola ekifuba naye kati wano wajja twanguyira. Omusumba olubumi olushora nga yasumba ekkanisa ya Redeemed Church of God Kanyanya yabakwasiza oluzzi luno n'abakuliza okulukozesa obulungi. One of the things we want to do is to make sure we prevent women from going that far to carry jerry can. Luka Kajiri ne Annette Namyala yokusakidde Green kwa Bukedde TV.